Eno ye program yo ensulo eyenkya wano ku 3 ABN TV. Yiga okutandika olunaku ne Katonda. Mwagara wasiza otya? Mukama tumwebaza bwakuumye nange nankuuma ne tukeesa ate nate nga tuli balamu. Webale kulaba TV eno eyaffe eya 3 ABN. Mukama ffe yeebazibwe. Webale okukeerera ku programu eno ensulo eyenkya. Webale okukirowoozaako nga kya mugaso era nga kya muwendo okutandika olunaku wamu ne Katonda waffe. Omuweerezaawo nze Prosise Manda. Mukama tumwebaza nate bwatusinkanya mu bigambo bino eby'obulamu obulungi obukyusa wano ku nsi ate era nga bututeekateeka olw'okutuuka mu bwakabaka obw'omu ggulu bwe tulindiridde. Kakati olwaleero mu kyokuyiga kyaffe enkyene eyaleero omutwe gwaffe gugamba nti bufuusa kibuuzo yeebuuza oba ddala bufuusa. Ekyo tugenda okuyigako olwaleero. Nga tugenda okuyiga nsaba newombeeke tusabe. Katonda waffe tukwebaza kubanga otukuumye, otugabiridde, otuluŋŋamizza mpaka okutuusa kati nga tukyali balamu. Tukwegayiridde tusaasire era otusonyiwemu ebyo byonna bye tusobya mu maaso go. Katonda waffe otubeere okwate ku bwetaavu bw'abantu bo bonna Mukama Katonda waffe, okusoomozebwa kwonna ebizibu byabwe. Katonda waffe tubeere bulijjo bwe tukusaba bwe tuba nga twetaaga oddemu okusaba kwaffe. Tukwebaza olw'ekiseera kino ekirungi ky'otuwadde ate okujja mu maaso g'enkyene ya leero. Tusaba oyogere naffe nga bw'osiima Katonda waffe ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Ekyokuyiga kyaffe kibuuzizza nti bufuusa. Olunyiriri lwaffe olunaku olwaleero luli mu kitabo ekya Yeremiya essuula ey'13 olunyiriri olw'23. Olunyiriri lusoma nti Omuwesoopiya ayinza okuwaanyisa omubiri gwe obengo amabala gaayo. Olunyiriri bwe lutyo bwe lusomye nalwo nga luli mu kibuuzo. Kakati batuwadde omuntu omu nga yeewuunya kubanga twogera ku bufuusa. Mumanyi mwenna obufuusa bwewuunyisa engeri abantu gye bakola ki? Gye bakolamu ebintu byabwe bakazanyiriza abo. Kakati agamba nti nawunga nga ndabye omufuusa ng'agerengetanya omulimo gwe. Akabiina mwe twali yakatwala ebirowoozo olw'obusobozi bwe okukola ebitasoboka. Waliwo we yatuuka n'ayokya olupapula lwe yali atadde ku kati. Olupapula n'aluteekako ekibikka okuzikiza omuliro. Oluvannyuma ekibisseeko n'akisitulako okulaga emmese ennya enjeru. Kwegamba onagamba nti yawulira ng'awunze. Bali mu kibiina nga waliwo omufuusa, ekibiina nga bali mu kulaba. Ne balaba omufuusa ayina akati akakumyeko omuliro. Bw'akakumyeko omuliro bonna ne batunuulira n'abikkako. Agenda okubikkulako ekipapula ng'ate kati balaba nga muvaamu emmese mmeka? Emmese ennya. Kwegamba buli muntu yenna ebirowoozo by'abantu bonna ne bikola ki? Ne bitwalibwa. Nga nammwe bwe mumanyi bwe muba nga mwali mulabyeko ku bafuusa abo. Kwegamba akola ekintu and you wonder. Kakati noono naye kye yali atunnyonnyola wano okusinziira ku ekyo kye yali akola ki? Kye yali alabye. Wali olabye omufuusa ng'akoze ssente mu bipapula?
ng'asika akamyu okuva mu nkofiira oba asalamu omukazi ebitundu bibiri. Ekyokuddamu kiri nti nedda, omufuusa ayinza okulabika ng'akikoze naye awo waakoma. Abafuusa babeera balimba era nga bakugu nnyo mu kubuzaabuza ebirowoozo byo nga biri wano. Omufuusa aba akola kiri, akuleetera okuwunzikira mu bulimba nti akoze ekyamagero. Kakati abantu bano abafuusa ba clowns bakazanyiriza abo ab'enjawulo, kwegamba ye kyakola asooka n'abakwata ebirowoozo, ateekawo awo obuzanyiriza obw'enjawulo, ebirowoozo byo ne bibeera nga biri ku kino. Kakati mmwe mubeera mukyali ku kino ate n'akola obukolomooni ne mulabanga ate afuusizza ekintu ekirala. Kwegamba mwenna ne mukola ki? Ne muwuniikirira ne musigala nga mwewuunya bwewuunya nga mugamba omuntu ono ng'akola ebintu ebikola ki? Ebyewuunyisa. Bibeera na byamagero kubanga tebibeera mu bulamu obwaki? Obwa bulijjo. Kaakati kwegamba bakola ebintu nga byewuunyisa, naye gono bwagambye nti abafuusa olumu baba balimba kubanga edda nange nzijukira nga tuli bato twalabanga omufuusa n'afuusa obutambaala, n'afuusa swiiti, n'afuusa penso, mwena ne mubeera nga muli amazed nga musanyuse. Naye kati lumu waliwo we twagenda kubafuusa nga ekifo nga kikuŋŋaanibwako abantu. Kakati ng'omufuusa waliwo omutwe nga gwogera, ng'omutwe baagutemyeko ku muntu nga kiwuduwudu nga kyekyogera. Kakati abantu ne beesomba ne twesomba buli omu ng'agamba tugende tulabeko ku mutwe ogwogera, tugende tulabeko ku mutwe ogwogera. Kakati later we came to know nti ddala omutwe tegwali nga bagusazeeko, naye kwegamba baakola ebintu ng'omuntu bayisizzaamu eno nga bw'onaayisaamu mu mmeeza wano n'okubawo omutwe ne gubeera waggulu, na wano n'oteekawo ebintu ebiraga nti musaayu, omutwe bagusazeeko, ate no wansi ng'akantu katini nnyo, you cannot expect nti nooba omuntu atuddemu naye ng'omutwe gwogera, ogubuuza by'ogubuuzizza ne gukuddamu. Kwegamba ng'olabira ddala ebintu ebyekyewuunya, ebintu ebyaki? Ebyobufuusa, naye nga ddala baalinga batukwata bukwasi ki? Bwongo. Kwegamba ng'olaba obufuusa, kati obufuusa obwo tubulabako mu bintu ebyaki? Ebyenjawulo. Naye olwaleero Katonda affe yayagadde tulabe ku oli akola obufuusa obw'amaanyi ate nga bwa ddala, ate nga bwa kyewuunyo. Kakati abafuusa beeraga nga bakola ebirabika ng'ebitasoboka, kyokka wadde bakugu era nga balungi nnyo mu bwakazannyirizi, ekituufu tebabikola. Wabula Katonda ye akola ebitasoboka ddala. Bali tugambye nti bakwata ku ndowooza zaffe ng'era bwe tubayita bakazannyiikirizi, ne bakola bye bakoze ne tusanyuka. Naye Katonda ye byakola byaki? Bya ddala. Nabbi Yeremiya agamba nti si kyangu abantu ababi okukola obulungi, ng'Omuesiyopya bw'atasobola kukyusa ddiba lye oba engo amabala gaayo. Nabbi omu yagamba nti ayi Mukama, manyi ng'ekkubo ery'omuntu teriri mu ye yennyini, tekiri mu muntu atambula okuluŋŋamya ebigere bye. Bw'ona agenda mu Yeremiya essula ey'ekkumi olunyiriri olw'23 ojja kusanga nga Katonda atutegeeza nti omuntu talina busobozi ye kuluŋŋamya ki? Bigere bye ye. Mu ssula ntono eziddako ne tusanga ekirowoozo kino: omutima mulimba okusinga ebintu byonna, era gulwadde endwadde etawonyezeka. Ani ayinza okugumanya? N'olwekyo ani ayinza okukomyawo omwonoonyi eyabula atasobola kuddamu okwegatta ne Katonda ow'eggulu?
Kakati wano tugenda okutunuulira ebitasoboka ku bimu ebiraga kwegamba obufuusa bwa Katonda, ebyamagero bya Katonda kwegamba byakola mu bulamu n'ogamba nti this is impossible, naye nga akikoze ng'era kyekyo. Kakati nti Yeremiya ayogera ku mutima gw'omuntu nga mulimba, ate era n'ayogera nti omuntu tasobola ye kennyini kuluŋŋamya bigere bye. Kakati wano we tulabira obufuusa bwa Katonda, paati emu eraga obufuusa bwa Katonda. Mukimanyi nti omuntu bw'okkiriza Kristo, bw'okkiriza Katonda, ng'obadde tomumanyi, ng'omutima bwe guli omubi, kwegamba omutima mwonoonyi olw'ebyo bye gulowooza, olw'ebyo bye gwagala, olw'ebyo bye gufumiitiriza ebitali ng'entambula za Katonda. Naye mukimanyi nti wabeerawo obufuusa naawe bw'oyinza okwewuunya nti oyinza okuba ng'obadde otambula mu makubo go, ng'olya by'oyagala, ng'onywa by'oyagala, ng'oyambala nga bw'osanze, ng'oyogera nga bw'osanze, to whom it may concern, kwegamba nga tofaayo, alumwa y'alumwa, naye ggwe ng'okola bibyo. Naye okimanyi nti waliwo obufuusa obuyinza okukutuukako ng'okkiriza Mukama Katonda waffe, nti oyinza okukkiriza Katonda n'omwetwalira ng'omulokozi wo, ogenda okulaba mu bulamu bwo bye wali oyagala ng'otandise okubikyawa. Ebyali bikusanyusa nga bitandise okuwunyira ziizi, naawe ne weewuunya n'ogamba nti what is happening to me? Naye ng'ekyaddala ekyamagero kikutuuseeko, kwegamba ng'obulaba ng'obufuusa, naye ekyo kisoboka mu maaso ga Katonda, nti Katonda ayina obusobozi obuluŋŋamya ebigere by'omuntu, ebikyusa omutima gw'omuntu ogw'ejjinja ne gugufuula ogw'ennyama, ogw'ekisa, ogufaayo eri abalala. Kakati olaba waliwo Sawulo nga akyusibwa, abooluganda abaamulaba basooka kumulabira wala nga balaba omutujju, kubanga kyekyali ekituufu. Yali yeewaddeyo okulwanirira eddiini nga atirimbula abo bonna, asiba mu makomera abo bonna abaali abakkiriza nti Kristo yajja n'azaalibwa n'atufiirira n'afa n'azuukira, nga yeesomye era ng'ali ku missoni y'amaanyi, era nga baakamala n'okukuba Stefano amayinja. Naye Yesu bwe yamusisinkana, Pawulo yagenda okudda engulu, bamala okumusabira, Pawulo ng'afuuse kitonde kijja, ng'ekintu kyewuunyisa, ng'olabira ddala obufuusa, ng'olabira ddala miracle ebaddewo. So ago ge maanyi ga Katonda agasobola okukola mu bulamu bwaffe, byo nga bya ddala, nga si byakuzannyirira, ekintu ne kikyuka n'olaba nga kifuuse kirala ng'ate kya ddala nga kibeddewo. Pawulo yawandiika, kale kaakano tebaliiko musango abali mu Kristo Yesu, abatatambula kugoberera mubiri wabula omwoyo. Mu kitabo ky'Abaluumi essuula ey'omunaana olunyiriri olusooka bw'atyo bw'agamba nti tebaliiko musango abo abali mu Kristo Yesu. Mu Kristo omuntu eyamanyira okukolanga ekibi azuula ekkubo eriggya, omwoyo gwewaddeyo eri Yesu Kristo atuulamu ogwo guzuula essuubi eriggya n'obulamu obujja. Yesu ye asobola okukola ebitasoboka mu bulamu bwaffe. Abaagalwa nti omuntu yenna
bw'obanga weewaddeyo eri Kristo asobola okukola ebitasoboka mu bulamu bwo. Abantu bangi babeerawo, waliwo bannaffe abali addicted ku kukozesa ebigaladagala, gamba ng'enjaga, sigala, omwenge. Oluusi bambi batuuka nga bibazitooweredde nga nabo balaba bitwala obulamu bwabwe naye nga tebasobola kwenunula, ng'ayagala naye nga tasobola, yakiyingira ng'alaba tasobola kukivaamu. Ne batetenkanya oluusi n'amadagala ag'enjawulo naye nga tewaliiwo nkyukakyuka. Naye amawulire amalungi gali nti Katonda ono akola ebyobufuusa ate byo nga bya ddala. Bangi bawadde obujulizi nti nze byali byagaana naye bwe nakkiriza Kristo nafuna amaanyi n'okusalawo nenva ku ekyo ekyali kinfuukidde olumbe era kati ndi mulamu. Kwegamba Katonda affe akola ebintu ebyewuunyisa ate nga biri amazing ate nga bituufu. Omwagalwa oyinza okuba ozitoowereddwa. Yeremiya agambye nti omuntu, Yeremiya essula 10 olunyiriri olwa 23, nti omuntu tayinza kuluŋŋamya bigere bye ye, naye omuntu yenna bwe weewaayo eri Katonda kyonna ekikuzitooweredde. Ziyinza okuba nkolagana n'abantu, guyinza okuba omuze omubi ng'osibiddwa mu gwo, biyinza okuba kwegamba ebintu byonna kyewandiyagadde okuvaamu. Owooluganda toyinza kukyejjamu, siyinza kukyejjamu, naye bwe nzikiriza amaanyi agakyusa Kristo akola ebyobufuusa ate nga bituufu nga bya ddala mu bulamu bwaffe. Kakati Kristo akola ebyobufuusa nti bwe tumukkiriza obukkiriza nga tuweebwebbwa obulamu. Okkiriza Kristo nga Balubi bw'agambye n'obeera nga toyina kibi, ekibi kyo nga kikuggiddwako. Okkiriza bukkiriza Kristo gwe yali ow'okufa emirembe n'emirembe, n'obeera kati ng'ojja kubeerawo emirembe n'emirembe. Kristo bw'omukkiriza akyusa lifestyle yo ne weesanga ng'omuntu eyali ku luuyi eri kati oli ku luuyi luno ate nga oli musanyufu. Bwonna agenda mu ekitabo ky'Abakolinso essuula ey'okutaano olunyiriri olw'17 akakasa kino ng'agamba nti omuntu yenna bw'aba mu Kristo kyava abeera ekitonde ekiggya, eby'edda nga biweddewo, laba nga bifuuse bijja. Kristo asobola okukola obufuusa obwa ddala era nga gye buli omuntu n'ofuukira ddala ekitonde ekiggya, n'onunulibwa okuva mu mbeera yonna ekusibye n'obeera ng'oli mujja. Mwagalwa nkusabira embeera eyo ekutuukeko, nange ntuukeko mu byonna. Bulijjo tukkirize Katonda waffe akole obufuusa obutuufu obutali bwakazanyirizi mu bulamu bwaffe, kubanga akikola tukirabye ng'akikola mu bulamu bwaffe, mu bulamu bw'abalala, ate era yakikola ne bwe yajja ku nsi eno n'afa ate n'azuukira. Mukama atuwa omukisa. Katusabe. Katonda waffe tukwebaza kubanga oyogedde naffe, gwe ng'omukozi w'ebyamagero, gwe ng'omufuusa omukulu ate nga gwe byokola bituufu ate nga bya ddala. Katonda waffe tukwegayiridde weeyongere okubeera naffe mu mbeera zonna ezitusibye. Katonda waffe tujjukire nti ffe ku bwaffe ne ku magezi gaffe tetuyinza kwerokola, n'ate bwe tukwekwata gwe osobola okutulokola mu mbeera yonna. Olaba watununula mu kufa okw'emirembe n'emirembe, byonna obiyinza. Tubeere tusaasire, omwoyo obulijjo atujjukize ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Yiga okutandika olunaku ne Katonda. Olwo nno ebisuubizo bye birabike gy'oli.